asalibwanga omuddo abula ng'ekisiikirize so tabeerawo mu kifo kyonna wakati mu bulamu tuli mu kufa tunatukira eryanyi okutubeera wabula eriggwe ayi Katonda alina obusungu obw'ensonga n'ebibi byaffe naye ayi Mukama Katonda omutukuvu ennyo era asinga bonna obuyinza ayi omulokozi omutukuvu era asinga bonna ekisa atalwawo totuwaayo mu busungu obungi obw'okufa okutaggwaawo omanyi Mukama ekyama eky'omu mitima gyaffe toziba matuugo ag'ekisa olw'okusaba kwaffe naye otusaasire Mukama omutukuvu ennyo ayi Katonda asinga bonna obuyinza ayi omulokozi omutukuvu alina okusaasira kwe omuluzi omulungi w'emirembe n'emirembe entuuko zaffe ezirituuka ez'okufa katuleka okuva mu mukono gwo olw'obulamu bwo obw'okufa olimba oluyimba nga teekayo omwoyo Boss. abaye tugenda kukozesa nnyo kanga tuziika mu nnaku ono kansabe ab'enganda abaana bataata tusembere kumpi tebasooka fenna tujja kuziika naye bana bali okubika basooke kubanga Katonda ayinza byonna ayagadde olw'ekisa kye ekingi okutwala ewuwo obulamu bw'owooluganda ono erina era omwagalwa afudde kyenva nteeka omubiri gwe mu ttaka natuuka era batukamusa batutegeeza eddala nga tuliraba okumukuzibwa eri obulamu ebibiri byaffe ebitali ndooke bifaanane n'emibiri ogw'ebizibu obw'amaanyi ge amangi agakola agayimiriza okugemulira ebintu byonna agamba nti wandiika nti baweereddwa omusa abakola Mukama otugire ayi kabo kyakyoke ayi mukulu enaekwe kwagabaka w'omuze yagala akole ayikoba ayi Katonda ayinza byonna emyoyo gy'abo abafiira awamu ne Mukama waffe gy'oli baba balamu era emyoyo gy'abakkiriza bwe gimala okuva mu mugugu ogw'omubiri guno gibeera naawe nga gisanyuka tukwebaza ennyo kubanga oyagadde okulokola owooluganda ono mu nnaku ez'omu nsi eno n'ebibi tukwegayirira oyagale olw'ekisa kyo
ekingi okutuukiriza amangu omuwendo gw'abalonde bo kwa Yesu Kristo Mukama waffe. Atwegayire ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo, okwagala kwa Katonda n'okusa ekimukumu naffe ffenna n'abaganda bonna emirembe ekitatwala. Abakasuka mutambule bwe muti mujje mutambula muveeyo abalala nabo ekimuli zikisa kimuli tambula ojje